Emaali, jjukira oba olina okugenda mu dduuka ez'enjawulo. Akomewo, akomewo, ayanguwa aservinga Abannayuganda, ave mu kunyumirwa ennyonyi. Omanyi abo abantu abamu abasuubuzi bava ku mulamwa, batuuka eyo aba agenze ku holiday, ate ngeno agenze kusuubula. Abigatta. Eh, abigatta ne babimixinga, ogenda okugenda okumaliriza nga ate ali mu holiday, ate yagenda kusuubula. So ayanguwe. Naye bino ebintu bino mpulira, bino byemukola ebya shipping, no ndabye ebintu bingi byetusitumiza ne bijja buzibu. Lwaki tatumya butumya? Anti biba bingi. Kati jjukira ateekako ne logo ye. Kati alina osooka yeetuukire. Eh, n'asooka n'atuuka kugamba ng'era omuntu yenna w'obuvunaanyizibwa. N'akuŋŋaanya kati. Tumutumiddeko nnyo, tumutumiddeko nnyo nga tuviira ddala wano naffe mu Uganda, mu Uganda mwetuli. Simanyi yategedde nti twafiiriddwa? Akimanyi. Ku social media kwali. Eh, baba amawulire gatuuka e China baasi. Muzeeyi Masembe yali ku kamerayo. Njogera okutegeeza puroguramu eno, funa kyakuyigamu, tonyiiga, kuba byo ebigenda okunyiiza bingi, naye ng'ate bye bituufu okusinziira ku side yaffe gye twalabye. Katutandikire ddala ku bulamu bwa Segirinya ng'akyali mulamu. Segirinya ofuna kaadi ya NUP yagifuna atya? Obulamu bwa Segirinya tebwatandikira mu NUP. Atandikire awo abantu we basinga ennyo okumumanyira. Abantu abo tebalina bye bamumanyira. In fact, Segirinya NUP emukakkanyiza nnyo. Segirinya yali munene nnyo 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 before NUP. Segirinya NUP ye yamutwala mu parliament. Ah, parliament is not the biggest issue. Gwe kyogamba abantu abasinga okuba ab'amaanyi bali mu parliament? Kakati tosobola kuŋŋamba kati in fact that is a very bad perception, okulowooza nti parliament yamakinga Segirinya. Ye defining okubeera kw'omuntu okubeera waggulu oba mu kutegeera oba mu ssente oba ki, okyegedde? Ah, parliament eyo abantu abamu bakakkanyiza bokkakkanya. Yogera amazima. Aga Katonda mu ggulu, eyo parliament gyolaba gweolabanga ey'amaanyi, abantu abamu ku level zaabwe ebakakkanyiza ate bukkakkanya, ontegedde? Ebakakkanyiza mu bitiibwa, nti waliwo omuntu omu nga wakitiibwa, wamagezi, mutegeevu, n'ayingira palamenti n'ayonooneka, naye ng'ebimwonoonye byebyo biri mu palamenti. Oluusi palamenti yo yennyini byesalawo. Okimanyi nti palamenti byesalawo ne bwoba tobiwagira oba part of it? Ne bwoba tobiwagira olina okukkiriza. Ah, obeera part of it. Era ffe tukulaba nga MP eyayisizaawo ekintu. Aba opposition balekerawo ogamba mbu tetwabaddeyo. Ah, era that is, by the way, that is very bad. Era kyekimu ku bituleetedde bebireese obuzibu mu bukulembeze, ku kwegaana nti buli omu anoonya wakunenya. Abakulembeze tebakkiriza nti nno bavunaanyizibwa, oba ontegedde? Buli omu anoonya ani gwe ŋŋenda okukola ki, ani owekwekwasa yaani, Yaani? Oba ontegeera? Eh. Nti omuntu abeerawo ng'anoonya wakwekwasa. Oli abeerawo ng'anoonya wakwekwasa. Ffe ebyo tetwabiwagidde. Ffe ebyo tetubiriimu. But at the end of the day byaffectinga ffenna, okyegedde bulungi nnyo? So kati ffe tuli mu politics ono owakyenyaje, eh? Owakyenyaje nti buli omu anoonya waayita. Tetukyalina, it is not about service delivery. Tekyakolera abantu. Abantu akolera bantu be. Aba famire. Ababe. Oli oyo ayinza okuba si wa famire nga ngayo nga wuwo. Abantu bakolera bantu baabwe. Constituency tetukyagikolera. Tosobola gikolera kubanga, let me tell you, member of parliament takola, member of parliament takola nguudo, tazimba malwaliro, takola ebyo byonna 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 abantu abasinga bye batunuulidde. Bye balowooza Tazimba mbu yabikola. masomero. Ontegedde? Kakati sisitimu yekola ebyo, naye nga palamenti yebiteesezza. Kati sisitimu bwebanga nfu, Ne wano ojja bawafu. Gwe tosobola kuteesa kintu. Gwe oyinza okutuma omulema ogenda adduke ku dduuka akuleetera ekintu ekyobwangu? Tekisoboka. Okitegeeza kugamba nti system is a big system, eringa nga bw'onoolya emmere nefulumira eno wa mu ttooyi. Ontegedde? Eyo gye bayita system. Ekimu ku ebyo bwe kibaako obuzibu, Kaba kaweddemu. Kaba kaweddemu. Ontegedde? Kakati ffe tuvudde ku system, tutunulidde mumwa. Lwaki tolya? Lwaki togaaya? Okitegeera? Lwaki tolya? Kugamba, the idea is tuvudde ku bintu bye twandiwadde tuwa obudde obunene ne tubivaako ne tudda ku buntu obutono obutalina makulu, abantu bwe concentratinzeko. Kyova olaba nti oli kimwanguyira okwambala akakofiira ke oba ka NRM oba ka DP oba ka NUP, najja nagamba nti ffe ng'aba DP ekyo tetwakikoze, tetwakibaddemu. Era woolabye nga paalamenti eyo ng'erina byeteesa, abantu abamu ne bagaana okujja mu paalamenti, ne bagaana, ne literally oli n'agaana ng'alinga ayagala okugamba nti ffe tetwabiriimu. Naye paalamenti byesaza byesalawo, ne bw'oba obadde toliiwo kasita esala. Tugamba nti eryo etteeka liyise, pulezidenti n'agenda n'aliteekako omukono, kaba kawedde. Oba walikkiriza oba tewalikola ki, tewalikkiriza. Ekikulu kyabyo nti numbers. Kati ebintu ebikola institution ezifaanana bwe zityo is integrity, ate kyetulakinga ennyo ennaku zino. Kyembadde ngenda okubuuza. Institution ng'ezo zikolebwa integrity. Poliisi, magye, ezo palamenti, ezo zigundi institution zonna, ministries, kubanga otuuka ku level nga mmwe mukwatiridde eggwanga. Ontegedde? So mbadde saawa kuteekayo nnyo eyo, mbadde nkulaga, otunnyonnyola, nkunnyonnyola, nkulaga nti gwe totunuulira paalamenti ng'ekifo ekisinga okuba nti omubaka, omubaka. Omubaka Ssegirinya abadde mu paalamenti. No. Tutandike mpola mpola paka ku kuziika gye wabadde. Nakulayo mu bitooke oba bakugobye. Kati katutandike mpola mpola paka ku gundi y'okuziika. Katutandikire Kabira nga batutte ku Kavule, nga batutte body ya muganda waffe ku Kavule, statement ezabaddewo. Ekisooka twagala okusaasira ennyo. Manyi sisaa discussinga those stupid issues. Eziriwa? Ebyo bi stupid issues ebyabaddewo, ba Bobi Wine bye bayogedde, simanyi oli bye yayogedde bino. No, and I wouldn't want to be part of that kind of nonsense. I would love to kuba kati essaawa eno Segirinya yafudde. Kyetufuna mu Segirinya obudde buno kyakuyiga just. Tewakyali kirala kyonna kyayinza kukola, tewakyali kirala kyonna kyayinza kugattako, tewakyali kyatutoolako, wabula kumuyigirako netugamba nti kakati kino kituleka waffe nga Bannayuganda. Ekisookera ddala, tusaasira famire nti famire yafiiriddwa omuntu waayo. Tusaasira Bannakawempe, Bannakawempe bafiiriddwa omuntu waabwe. Okitegedde? Twafiiriddwa nnyo. Manyi nze nina base mu Kawempe, nze nzaalibwa wano, gundi nzaalibwa muki, mu Lubaga, naye ate nina base nyingi mu Kawempe era nkoleddeyo ebintu biki bingi. Kitegeeza mubakawo. So in a way abadde muntu waffe, kubanga tulina era jjo twabadde mu discussion yabadde saa nga 10 za kiro. It was very serious and intense. Tunoonya musika waani? Wa Segirinya. Wa Segirinya. Nga mwanguye. Atunoonya musika kati obadde katumufune ddi? Lwakiri wiiki ejja. Ah, ah, tumwagala kati. In fact twandibadde twamufuna dda nga Segirinya akyali mulwadde. Naye wavuddeyo 8. Sigamba nti omusika we mu by'omusaayi biri ebya famire. Adda mu kifo kya Naye twogera parliament. Ah, ah, si n'ekyo, tetwagala ba parliament. Mwagala waki? Twagala omuntu asobola okukola ebintu Segirinya babadde alina ng'ebirooto oba byabadde ayagala okukola, oba spirit eyo, the Segirinya spirit. Wasa tabisobola ono Kawempe. amubadde. Bwe bamulonda wiiki eno, wiiki ejja yali asenguse mu Kawempe. Ali Makindi. Kati Makindi erina aba MP aba era ba MP babiri. Ono Kawempe tekola kiterina. Terina. Kyokka gwe tubadde tusigazaayo omu bw'ati, Segirinya, naye yatuliddemu olukwe n'afa. Naye n'emyaka 4 musajja wattu talina Ne bw'aba talina, era alina kye yakola. Alina kye yakola nti senga bano kitongole kye yavaamu ekya NUP babadde bamwagala oba bamwagaliza oba baagala eggwanga lyabwe, bandibadde baamplifyinga bye yakolako. Ne babyamplifying ne bagamba nti kale waakiri eri efuuke NUP hospital. Ekirooto kyakyeyagaliddemu. Okweyagala is not a big deal. Kubanga kirooto okuyingira parliament. Kankubuulire oba kirooto kati era bwe obuzibu bwera eyo ensobi gye yakola bw'abanga yali ayingira mu parliament nga kirooto nga ye tajja kusavinga bantu. Yasavinga. Kyenkugamba nti kati nze kiri kyentunuulira situnuulira birooto bye. Okitegedde? Nze situnuulira birooto byo. Kuba waliwo ne yatugamba mbu ayagala kufuulako mukyala we ki first lady. Kakati nze situnuulira birooto bye because ebirooto bye tebinnyamba, biyamba ggwe. Ontegedde? Kakati ggwe mu birooto byo senga mbaamu somewhere, it makes a lot of sense to me. Naye bwe mba nga ebirooto byo sirina wendi, it's not my business, it is your business. Ababaka bano abamu ababaddewo nga bagamba musajja waffe, musajja waffe, lwaki tebamuyambako ku ddwaliro we yali mu lukomera? Well, ebintu ebyo byakwegendereza era saagala kusatira NUP musango oba abantu bonna musango, kubanga njagala otegeere nti omuntu mu bulamu, omuntu bw'aba natural, abantu tubaagala nnyo nga batugasa natural, ebyo biri nakyo. Ontegedde? Omuntu we mwagala nnyo, kati tolaba nga ndi wano kubanga nkugasa naawe ongasa, naye bwe naalwala oyinza obutajjaayo mirundi giwera esatu. Okitegedde? Kiriwo ekityo. Ekisookera ddala naggamba system tetulina. Ontegedde? Kakati olw'okuba ntukulidde mu system etaliiwo, we have grown up in an absent system. Okitegedde? Buli muntu akola by'ayagala mu kwagala kwe. Tewaliwo system ekuguidinga nti nedda omuntu bw'alwala system etambula bweti, this is how we get help. Kati olw'okuba tukulidde mu system eri absent, era twesanga mu mbeera nga nawanno nga nawana era bw'okola ekintu kyo tekiba na system. Kati NUP terina system e following up balwadde. Ekyo it was an event gye bataalinako magezi, gye bataalinako solution, gye bataalinako bakoze batya. Lwaki tebakiteekawo? Anti nkugamba ebintu ebimu babiyiga biyige, naye nkugambe ogenda kuyiga ebintu bimeka mu bbanga ki? Okitegedde? Ogenda kuyiga ebintu bimeka mu bbanga ki? Okitegedde bulungi? NUP ya myaka egi ena. Kati bwe banga ya myaka ena, balina okunoonya ba MP, balina okunoonya bagundi, balina okunoonya banankati, balina okunoonya balina okunoonya ebintu bingi. Kakati ekyokuyamba mubaka munno nayo kyetaaga kuyiga. Anti nkugambe tetulina system. Ebintu ebirina okukola bino weebiri birina kuba system. The integrity tetugirina. Okitegedde? Eyo integrity tetugirina. Abantu baffe tebalina, tebali si bagunjufu. Kyetuyita obugunjufu si bagunjufu. Nti oli akwagala alina kyakubbako, bw'aba nga tolina kyakubbako takuliiko. Yes, abantu baffe si bagunjufu. Abantu baffe si bagunjufu ku level nti asobola okukusaba ssente mpa n'akubira essimu nga 8 nga akusaba omuweyo emitwalo emeka, bw'omala ogiteeka ku ssimu ye n'ataddamu kukubira dde okugamba nti neeyanzizza. Yes, abantu si bagunjufu ate nga tobanenya, tebakulidde mu society engunjufu. Ontegedde? Oli akubira essimu n'agamba alo gwani gw'okubidde ani? Lindako. Oli yakubidde essimu n'akugamba nti alo gwani ani ono essimu yo eri mu ssimu yange. Okitegedde? Kati n'obuuza gwe wennyonnyoleko. Gwe gwakubidde wennyonnyoleko. Naye mu nsi engunjufu agamba hello, my name is so and so. Ontegedde? My name is so and so. Who could this be? Kati nze nkubulira erinnya nga sitegedde liryo. Kuba enamba yo togirina. Kyekiri kyenkugambye nti ffe abantu baffe si bagunjufu ne ku buntu obutono gwe bw'olabanga obutono. Nkugambye oli asobola okwesibako nagamba mpereza emitwalo etaano, mpereza emitwalo etaano, bw'ogimuweereza taddamu kukubira paka ate nga azzeemu okufuna ekizibu. Afunye ekizibu kirala. Era ekyetaano. Okitegedde? Era omuyamba kubanga ye society gy'olimu. Okitegedde? Ye society gy'olimu gw'omanyamanya nti kino kya kisiru naye n'okireka. Ontegedde? Ye society gy'olimu. Kati nze mbagamba n'omugamba nti nkuweereza ssente njagala onkubira onneebaze, nkubira kati onneebaze. Oluddako akitegeera. Mu mutwe. Omusajja nina omwebaza. Yes. Because nze sikikolera nze, nkikolera abalala bonna. Okitegedde? Sikikolera, nkikolera abalala bonna. Kati society olw'okuba nti tukulidde mu society efaanana bwetyo, tosuubira nti nno oyinza okufuna results. Era ne institutions, abo be babeera mu institutions n'abeera n'obuvunaanyizibwa mu NUP ng'omwo ng'alinamu obuvunaanyizibwa. Okitegedde? Ye wa welfare, naye ng'endowooza ye bwetyo bwefaanana. Omubaka ayinza okulwala n'abifaako. Wetwali Kavule, Bobi Wine alina statement gye yayogera, era njagala kikubuuza bulungi. Simanyi oba omubaka etumulonda talina kukolera bantu be. Yagamba mbu Segirinya alina ebintu bye yakola, naye yennyini ne bimwewuunyisa, n'amuyita n'amugamba, Segirinya, ebintu bino ng'obikola ku speed. N'amugamba, naye toli mutulabisa. Statement eyo, omanyi Sitaani ali bw'ati. Sitaani ali very funny. Sitaani akola bw'ati. Atya? Sitaani alinganga bw'onoolaba sijja kukuwa example ejja kuyonoona ebintu byonna. Naye mbadde ngamba nti Sitaani akola bw'ati. Akuwa ddiiro. Ontegedde? Bw'akuwa ddiiro aba ayagala oggusa eddiiro. Oggusa eddiiro. Naye bw'omala okugiggusa ate n'ayitawa emabega. Emabegawo. Ate yennyini n'akusuuza ky'oggusizza. Ontegedde? Ky'ova olaba nti abantu bangi bagaggawala nga bagagga nnyo, bali abavundu, bali be mukakasa nti bavundu. N'amala n'olaba ng'ebintu tebigasse, n'azaala omwana omulema. Oba n'alema okuzaala. Okitegedde kye ngezaako okukulaga? Nga ggwe olina abaana 8. Okitegedde? Obusobozi bwe butono. Oli alina ssente ng'asiba mwenge. Anoonya mwana. Anoonya mwana ogwo omu. Kati Sitaani akola bw'ati. Sitaani akuwa akakodyo, ate yennyini Sitaani acreatinga problem n'akulaga nti ate aleese solution. Ye Sitaani oyo. Acreatinga problem n'akulaga nti ate bano nze nzize ne solution. Nsobola okuyambira wano. Nsobola okuyamba. Okitegedde? Kaakati Sitaani ye eva akukunamya bukunamya. Bw'omusinza n'omuweereza n'okola ebintu byonna eby'ekiyaayi, ye amala n'akukunamya, ensi n'ekulaba. Ye yennyini nga teri akukunamizza, ffe twabagamba dda. Bwe munaagenda bwe muti, you go down in history as the worst political group ever lived in Uganda. Ekyo nkiddiramu wano. Nkyogedde emirundi mingi, and I will tell you, if they go like this, they will go down in history as the worst ever political party, political party yali ebaddeko mu Uganda. Because waliwo ebintu bingi bye mutamanyi. Ekipise nnyo. Anti nkubuulidde. Nkubuulidde. Nkubuulidde bulungi nnyo, abantu baba baagala, babawa obudde, babalinamu essuubi, mwali temulina bad history, mwali temulina kintu kyonna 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 kiyinza kukenyentereza muntu mmeeme. Ontegedde? Kituufu. Ne mujja, kati abantu mutandise obbalyamu olukwe. Let me tell you, statement efaanana bw'etyo giraba kyetegeeza. Etegeeza nti these are political deals. Tewali Lindako. Tewali kigenda mu maaso. Obote nedda ssebo. Anti kyekyo nkubuulidde, tewali kigenda mu maaso. Tebalina kukolera bantu. Anti kyekyo kitegeeza nti waliwo abamanyi ebituufu, waliwo n'abatabimanyi. Nti osobola okubeera mu kitongole ng'abakulembeze baakyo bali ku birala, ate gwe Naawe oli ku naawe birala. oli ku birala. Kyekya Segirinya kino. Kyekya pasita omufere ng'alina abalokola abaddala. Pasita asobola sheeka asobola okubeera omufere ng'abagoberezi be bonna baddala, nga baddala bo bakkiriza nti sheeke kyayogedde Kyekyo. kyekyo. Ontegedde? Naye ng'ate bano abagoberezi bo baddala, ate nga sheeke ye ali mu muzannyo mulala. Kikyogezaako tegeeza. Atunda muzikiti. Kikyogezaako tegeeza. Anti ekyo kyengezaako kutegeeza. Waliwo omufere wano. Omugezi ategeere, omusiru asiriwalire ddala. Tojja bavuunulira. Nkugambye omugezi ategeere, omusiru ate omusiru lwaki omutegeeza ebyabagezi? Mbale bwe tulonda ababaka balina tukolera. Ekisookera ddala omubaka ye alina kukolera bantu ba Uganda. Ontegedde kyeki kye twasookeddeko ekya system nti ye already bw'agenda mu parliament aba agenze kukolera Uganda, aba tagenze na kukolera kifo kye. Just oyo abeera representative w'ekifo ekyo nti n'ekyo ekifo kireme kwerabirwa. Ontegedde aba tagenze kugamba nti nno mukole enguudo zaffe eza wano, mukole gundi eya wano, mukole ettanka ya wano. Nedda, abeera nga representative nti buli kifo kifunyeemu omubaka, omubaka akoze eki alabiseeko. Nti tulina ababaka buli kifo kirina representative so that tetubaako gwe tuleka mabega. Kyekigendererwa kya parliament. Ontegedde it is just representation. Naye nga byonna byemugenza okukola bisobola kubanga byaki. Kyova olaba twawakanya nnyo ekyokugamba nti tutambuze parliament edde eno edde eri edde eno. Ne weesigala wano byemugenda oteesa wano kasa musalawo wano nti ettirinyi wagende essomero lijja gendayo. Tekyetaagisa parliament esituke genda. Tekyetaagisa genda ttirinyi. Bwe kasa musalawo wano mugamba nti enguudo bwe ziti zikolebwe zijja kukolebwa. Ontegedde. Kakati bino just kugatta bantu nti tulina represent buli muntu buli omuntu ali represented so that webaawo kyotalipotinze ewammwe. It is your fault. Bakulonda gwe kiteeka ku floor ya parliament bakiweyinge n'ekyettirinyi balabe kino kyekisinga oba kino kyekisinga. Tuzimbe essomero oba tuzimbe ettooyi. Nti atusooke ettooyi kuba bali abasoma beetaaga opama. Okitegedde gwe mulimu gwa parliament kuteesa nogamba nti aa kituufu ogambye ewammwe wali e Makindye temulinaawo ssomero ddungi naye n'ettooyi tewali, tusooke ki? Kati parliament kyekola. Ontegedde bulungi. So kati bino byonna byonna Ssegirinya yalabisizza yalabisa mu bulamu ne mu kufa. Yalabisizza nga mulamu ne mu kufa yalabisizza. Parliament nga teyajjula bwe baali bamutwalayo ababaka baaliwo tebasobola kujja. Tebasobola kujja. You cannot discuss that. Niba bagambye emitwalo 3 agaki zive ku gundi yaabwe zigende wa Ssegirinya zirabirire family buli mubaka. Ebyo byonna birungi, ebyo byonna birungi naye tugenda bikola paka ddi? Mulundi gumu. Kyenkugamba okitegeera kyengeza kugamba waliwo abalala abajja okufa nga tebabadde nga Ssegirinya. Ontegedde what will happen to them? Tulina just kubeera organized tucreatinge systems zibeere nnamu. Ontegedde tucreatinge system tugambe nti parliament first of all parliament aba omanyi parliament eyo yali teyagala Ssegirinya. Parliament yonna gwe Ssegirinya aleeta ekintu awo omanyi mmwe you don't pay attention to details. Ssegirinya awo yajja n'agamba abantu nti yajja n'agamba n'aleeta ekiteeso. Yali atandise okukibaga era we yakibagira we yabulira teyadda. Yali atandise okubaga ekiteeso. Parliament batusala omusaala. Sente nga nnyingi ze mutuwa tezirina makulu just okujja n'otuula n'oteesa ne mutuwa ezo sente ng'ate abantu tebalina ddwaliro tebalina amalwaliro mu ddagala biki simanyi biki masomero twala tugende. Tekijja soboka. Parliament yonna n'emukyawa yonna yonna n'abasaidiye. Ate ng'ojogera ku parliament owoza abasaidiye nkugambye parliament yonna yamukyawa naawe wennyini wennyini nga batya nga tebaagala alinnyewo awo. Naye yateesa bubi. Ate yateesa bubi naye kati ebyo tebabyagala kubanga bo ekyabaleeta mu parliament si kuteesa. Kufuna ssente ogwo mulimu eyo bizinensi. Tebali mutukolerera. Maama nkutidde n'okutya. Abo bayinza okukolerera. Kati gendawo nno bakuweeyo emitwalo 50 anti bakukolera. Oyingira nga toyina appointment. Basobola kujjako ndagamuntu ekinkumu twala tugende n'oyingira. Basobola kujjako liiso. Ani yagambye tebali kujjako? Ezo kamera mbulooza ziba zitunudde bununuzi. Naba nno omulalu. Gendawo. Anti bakolerera gwe. Kakati omukozi wo tomukyekingako. Genda. Gendawo ate bakolerera gwe. Omukozi wo tomukyekingako. Omukozi wo muleka yera akola byayagala. Naye bo tebakikkiriza mbu ffe ababawa emirimu. Baluwa. Ababaka. Anti kati system kugambe mwagyonoona. Nze anyway, nze nkugamba kye tulina okukola kubanga I don't want us to lament. Tulina okuleeta solution. Ekisookerwako parliament eyo tugikendeeza abantu. Ababaka. Bwe kiba kisoboka kitandike na guno omwaka ogujja. 2026. Tukwate nti tuddeyo tugambe nti twagala kyewandiise regions. Ontegedde? Eastern, Western, omanyi n'abo ba Nuupu. Oyo wa Nuupu. Wa Nuupu kati balwana entalo. Otegedde? Busungu balina bungi. Balina obusungu. Tuli mu kwogera mazima wano. Si mazima. Ate era gano si mazima ge njogera. Gano njogera kirina kukolebwa. Ontegedde? Si mazima. Era gwe kubanga amazima gakyukana. Omusiraamu kyalabanga amazima ate nze nkyabanga ki? Nga agatali mazima. It's not about mazima, it's about ekirina okukolebwa. Waliwo ekiseera we tulina okuttira abantu. Nga kiseera kyakutta. Ati kyekyo. Bwe tubeera mu lutalo, buli gw'osanga tabusi. Ababaka ba Nuupu abadde tebaagala Ssegirinya. Baba baali tebamwagala lw'ebyo. Ateesa ebitakwatagana. Tubasala omusaala. Tubasala omusaala twakajja ate oyagala kutusiruwaza. Kasajja kasiru kano. Ze meeting ze baamuyitangamu. Oli musiru Ssegirinya. Biki by'oyogera? Biki by'oyogera? Batusala omusaala. Kuki? Ffe tulyewa. Jjukira eno naffe tulina okuwaayo percentage. Kati tusigaze akaliwa. Tusigaze eki? Kati ebyo byonna byonna byawalanya Ssegirinya. Era Ssegirinya n'okufuna obufunyi kaadi. Okufuna obufunyi kaadi. Ssegirinya omuntu aveeyo agambe muno tulimba. Kaadi ya Ssegirinya omanyi bwe yajja. Abantu baamala kwekyanga. Kaadi ye baali bagitunze. Yali egenze. Ono waffe. Tekigenda kusoboka. Gw'olowooza gwe baali bagiguzizza yasanyuka. And that's the point. Nti what are we fighting for? What are we doing? We don't know where we are coming from, we don't know where we are going. Tuli awo, tulinga ebireebereebe, omuntu atannaziikibwa. Naga. Obeera awo, kireebereebe, bakira kireebereebe. Obeera awo nga ku nsi toliiko, ne mu ggulu Katonda tannakuligestalinga. Nti oba kireebereebe. Ku nsi baba bakusibudde dda. Nga baakaabye bali mu buugi. Kyokka n'eri waggulu Katonda tannakufuna mu bitabo. Tonnatuuka. Ne wano bali mu lwali. Ssente ezisindise ku ssimu yo tezinnatuuka. Nange kuno okwange zivuddeko. Muba mulina kugamba nti katulindemu. Network. Ndowooza network zibeera awo mu bbanga. Sigedde. So, and Ugandans, this is now where we are. Otegedde. Twekwasizza buli kintu kyonna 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 kyonna. Twekwasizza buli muntu. Teyakimanya. Ani? Omugenzi. Mbu bannange bano. Yabimanya. N'akolawo. Yabimanya era yayogeranga n'agamba bannange bannange ekifo bamukyagala mukitwale. Kubanga waliwo n'aba Nuupu bennyini Waiswa Mufumbiro yavaayo n'agamba oyo omusajja yeerwaza. Mulamutteke. Yalya ssente empitirivu. Bwe yava mu kkomera abamu ne babuuza wavuddeyo otya? Oyinza obuuza munno lwaki yavudde mu kkomera? Ate oli nga mwali mugamba aveeyo. Wavuddeyo otya? Abalala nga tebababuuza. Bonna baababuuzanga. Lwakuba nti kakati bwe babuuza ggwe si bwe babuuza nze. Ontegedde. Essaawa zino ffenna batukwata emiggo egyange gya njawulo ku gigyo. Kati gwe bakuba mingi. Lwaki waleese Obote? Ontegedde. Kati ate nze bagamba nti nze mbagamba nze nabadde ntudde awo omusajja n'ajja. Si kuvaamu, sirina ddiiru naawe. Ate nina ddiiru ki? Bye twogera tubiwa bantu, that is it. Sirina ddiiru naawe. Nkubuuliridde wano. Tebasobola kunsiba ku lulwo. Nakubidde dda essimu ne nkugamba jangu wano, bakwetaaga jangu. Bwe ndaba ogaanye nga ngamba jangu tulye ice cream. Olutuula bw'oti bapa nga bawuuyo. Mutwale oyo. Mutwale oyo. Ekyo kye nkola. Because sina deal naawe, nze nsobola fiirira mukazi wange n'abaana. Naye nfiiririre ggwe. Kubanga ne bwe naafa tojja kulabirira baana bange. Era ojja gamba oba tetwabanga naye wano. Twabanga naye. And that is life. People should learn those simple, simple principles. Kwe kusalawo bagamba owaaye ekifo mukyagala kiikyo. Mukitwale. Era by the way, era senga batulekedde Ssegirinya. Ne batwala ekifo ky'e Kawempe, would be happier. Oh. Yes. He was more useful, nkugambe Ssegirinya was more useful mu society yaffe than ng'ali mu parliament. Ontegedde kubanga ffe twalinga naye mu Kawempe. Ssegirinya yaleeta olaba bino ebya ghetto concept, ghetto nanka nesimanyi tuleete abantu tukole bitya ebyo byonna. Ba Ssegirinya yatandika ebyo Ssegirinya Cup bya byani. Ffe tulina omupiira kati baguyita ghetto concept. Zitera kubeerawo ng'omwaka wakati mu mwaka ne end of the year. Tulina zigundi, tulina zitusobola sako ezo sibaye Ssegibox ebintu bye yatandise, tulina ebyobulamu, tulina ebya crafts na biki byonna mu Kawempe. Inspired by Ssegirinya. Amazima. Aga Katonda mu ggulu. Nze nkugambe nina base nnyingi mu Kawempe. Tubesinga mu kibe. Ontegedde. Abakulembeze baffe kati era twasazeewo ffe tugenda kuleeta abakulembeze baffe okuva ku kansala paka ku MP nga baffe created by us. Tetwagala bakulembeze batubulira bye bagenda kukola. Twagala bakulembeze bamutegeera. Bakoze. Nze tombulira nti mmanyi nnyo kuba kamera. Tokiŋŋamba saagala kimanya kuba kamera. Tombulira nga bw'ogenda ogikuba nkuba kamera omumanyi. Nkukuba shoti eri gwe nnyinza okukuba shoti gwe. Gwe kuba shoti zo nze nja ziraba. Nze nja kukola ngambe nti asinga kwoli. Ontegedde bulungi. Kati tulina abakulembeze bangi bonna bakunnyonnyola. Babukofiira. Olina ajja neyewaana neyero n'agamba era nze ayogera ebigambo bibiri n'ayogera President Museveni, ayogera ebigambo bibiri n'ayogera n'awaana President Museveni, ayogera ebigambo bibiri n'awaana Bobi Wine. Abamuyaaye gwe ddirwe gwe weewaane gwe lwaki teweewaana? Weesookereko. Gwe weesookereko ogambe nze naye nkoze kino naye totandika gamba anti principal waffe Robert Kyagulanyi, why do you mention him? Kitegeeza muli mu politics wa kyenyaje. Okitegedde oyo owokwagala wabampaane. Olaba kansala ku kyalo ata village level kansala nga yeebaza President Museveni. Museveni abiraba ebyo. Alabayo kasasiro. Tabiraba. Kuki? Kansala. Kansala weebaza otya President Museveni? Ng'olina chairman wa district. Ng'olina okitegeera. Politics wabampaane bandabe bampulire. Politics wakusanyusa kitebe. Gwe balimu. Tetukolera abantu. Kusanyusa kitebe. Omuntu alemekayo okukolera abantu n'asanyusa President Museveni. Oba Bobi Wine. Kati ye politics gwe tulimu. Kati ekyo kyekirina okukyuka. Obuvuyo nga babadde bungi mu kuziika. Okuziika okwo kwabadde ekiro bagobesezza amazzi. Mpuuga ne bagamba naye nze nawadde abantu message ku TikTok ya ne bagamba nti temugenda kuziika bw'oba tolina kakofiira toziika. Akamyufu. Buli omu alina omulambo gwe, buli omu agenda kufuna omulambo gwe. Teri kikupapiza ku mulambo gwa mulala. Buli muntu ajja kufuna omulambo gwe. Oli gwe bagobezza amazzi wa Nuupu. Ne bw'oba oli wa Nuupu, ne bw'oba oli waaki, ne bw'oba oli waaki, ekikulu kya byonna buli muntu agenda kufuna omuki? Gwe linda ogugwo. Opapa kino emirambo gy'abalala. Naye olw'okuba nti muba bali mu opportunism. They are opportunists, always looking for vibe. Okitegedde. Onoonya otya vibe mu kufa? Mpuuga abadde abeerawo mu ddwaliro. Naye baamuganye n'okuwa statement. Speech. Bagambye ekiro Mpuuga tojja n'oyogera. Anti olaba ebigambo ebyo byabagambye. Baani? Ani yagambye? Abawagizi ba Nuupu. Kati eyo ndowooza yaabwe. Naye teyayogedde. Wabaddewo side yes. Anti kyenkugamba teyayogedde. Yayogedde. Ayogerere we kuba ne bwe yandiyogeredde wano ku parliament n'atagenda Masaka. Kyenkugamba kati beyabadde nabo beebo. Okyegedde? Kwegamba tuleme kubeera mu discussion z'ebyo, ebyo tebirina makulu. Kati Ssegirinya tebamuziise, teyaziikiddwa, okumutyoboola nga mufu tekirina nnyo kyekikola. Ffe tumanyi byakoze n'obulungi bwabyo, n'abamutyobodde twabalabye. Ye teyatyoboose, bo be batyoboose, kati tumwogerako. Naye maama yabadde yeebaza Mpuuga. Maama alina okwebaza omuntu yenna, kubanga jjukira omanyi bagamba munno mu kabi. Kakati Honorable Mpuuga mukugu mu byobufuzi, ebyo bye bya ddala, era abadawutinga obukugu bwe bajja kiwulira. 2026 bajja kukiwulira, kuba kati tuli mu 2026. Tebakiwulira, kugambye abadawutinga. Omanyi omuntu osobola okuba nga tomwagala naye n'okkiriza amaanyi ge we gali. Ontegedde? Politically Mpuuga asobola obbakuba n'abafuula obuugi, kubanga politically Mpuuga okuva lwe yava mu NUP ayonoonye NUP n'agikola bw'ati, agifuulidde ddala ekitagasa, ayinzayo obutakifunamu omuntu omu. Basajja bano bali politically rooted, bayaaye nnyo. Mpuuga yategeera ekigenda okubeerawo nti ono musajja agenda kufa, ye ne yeetereeza, era n'atereeza bulungi nnyo, n'akola obuvunaanyizibwa bwe nga bwe yali alina obukola. Statement ezavuddeyo wazirabye, bano bo baalinga mu kukaayana nti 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 politics ali bw'ati. Politics olina okuba n'eriiso erya wano eryokusatu eritalabika, nga ddyo liraba mayiro nga 3. Kati eriiso lya wano abantu abamu baliraakinga ate ne bayingira politics. Politician aba n'amaaso aga waliwo erya wano lino likwate muliwulire lyange weeriri eryo ate olinyiga nnyo kuba ojja ddyonoona. Liri wano, liri wano, ne bw'okwata bw'oti liba linyeenya. Lyo liraba eri, liraba mayiro ebi eryobote lyennyini. Mpuuga lye yakozesa. Kati Mpuuga ye lye yakozesa. Abasajja bawandiika ne statement gy'agenda okwogera kufaako nga tonnaba kufa. Ndaba nnoono. Lindako. Oba wasoma politics oba gwa mbugwe. Gundi bwe yafa South Africa, oyo Nelson Mandela wammwe omuyaaye bwe yafa e South Africa, Obama yajja. Ojjukira Obama? Obama yajja mu gundi mu kuziika, era ndowooza yayogerera essaawa nga yayogerera eddakiika ndowooza bangaana. Okyegedde? Naye information yaliikinga about that speech and who made it and who wrote it and stuff like that. Baali bagiwandiika emyezi kumpi omwaka mulamba emabega ng'omukulu tannafa. Era kyova olaba yakwasa omusajja eyali akola sign language, kuba omusajja ye yali bw'ati. Ne bamubuuza, bwe baamala ne babyetegeza ne bagamba naye ono yabadde ayogera ki? Byabadde avvuunula mu sayini. Byabadde avvuunula mu sayini. Bagenda okizuula nga tabangako sayini person. N'agamba nti nze nawunze nabadde ndi ne pulezidenti wa Amerika. Kwe kwewozaako okwe. N'awoneraawo. Ye kubanga bazooto baagamba omusajja alimba, ebyo byakola tebiriiyo. Omusajja yali bw'ati, yali very serious. You gotta look for that speech eya Barack Obama. Ngenda kuddayo nginoonya. Yes, byonna byali bifu, yakolanga bukozi bw'ati ngalo. N'agamba omukulu ono bw'ati. Abamanyi sayini ne bagamba ne bagamba si byebyo. Ono ayogera birala n'ono ayogera birala. Okyegedde? Bagenda ogera okizuula nga ye omusajja bagenda omukwata omuteeka mu kaguli waaye kiki nnyonnyola nabadde mpunzi nti ekyamazima nabadde kumpi ne pulezidenti wa Amerika nga sikyategeera. Okyegedde kingezaako kugamba? Maama yagezezzaako nnyo okubagamba bannaye wano ewaka wafunda, tukwate omubiri gwa mutabani wange tugutwale wali mu kisaawe Mpuuga we yategese. Abantu okubagaye tekijja kusoboka. Honorable Mpuuga nkugambe mukugu mu byobufuzi. Ndeete statement ya mama abantu basooka bagiwulire. Gibawo. Bayinza okugamba Obote by'ogenda okwogera bifu, naye twagala buli kimu ng'obujulizi weebuli. Honorable Mpuuga mbeereddewo nnyo nga ndi mu ddwaliro, annambudde nampa ssente zibadde zisobozesa okubeerawo. Ne neebaza ne mwami Lwewesi Lubongoya naye abadde ambeererawo nsonga z'omwana wange. Mbeebaza era mbadde nsaba pulezidenti w'ekibiina tukwate omwana wange kuba liri ettaka lyaffe, tugende tubeere awantu awagazi, tusalire omwana wange we tunaatuuka okujja tumugalamize ku bijja by'abajjajjaabe. Kyembadde nsaba kuba wano we tuli wafunda nnyo. Lwakuba nti abantu abamu bali yabadde asabira ki? Yabadde asaba lwaki? Lwaki yabadde asaba? Anti babadde bagaanye. Tusitule omulambo tugende. Tewaliwo bavubuka awo bato. Ku bukofiira bwabadde awo. Allah. Kati nanti kati nze awo era baganda ba Ssegirinya nabeewunyizza anti awo nze ndadde nfiira. Ng'ate waliwo gwe babadde bagenda okuba. Maama anti nabadde nfiira naye nabadde nfayo n'omuntu omu. Omu yekka. Seetaaga bangi. Omu yekka bw'ati. Tewali abaana ba Ovule beetoolodda ennyumba ne temugufulumye. Anti kyekyo kati kye nkugamba nti olina okwebuuza. Olina okwebuuza nti abo abaana abakola ebyo ebintu babayita ba foot soldier. Si kyo? Omuntu ofuuka foot soldier qualification ki? Sigimanyi. Oba twandiyagadde okubeerako ba foot soldier. Kiki ekikufuula? Ekikufuula foot soldier. Nze ndowooza ekikufuula foot soldier kukeera ku makya ng'olinamu emitwalo gy'esatu egifungisa ovulo. Kuba sisuubira nti kampani egibawa. Gwe kasobola n'emitwalo gy'eki? Esatu. Ng'osobola okutungisa evvulo? Ate akakofiira kameka? N'oteekako n'akakofiirako. Kyebiri. Simanyi. Kale tubale 10. Foot soldier oba oyingidde. Oba oyingidde obwa foot soldier. Kati kitegeeza nti ofoot soldier ow'ekikulu ekyo, what do you expect? Naye okungula kye wasiga. Okungula kye wasiga, muganda waffe Ssegirinya yasiga mu Nuupu. Era mu Nuupu mwalina okukungula. Ebibaddemu abadde abimanyi. Era abadde n'amaanyi mangi nnyo n'obudde bungi nnyo okugyegaana. Nagamba naye sikyali mu Nuupu. Naye afudde waaki? So ekikoleddwa kyonna ekyakoleddwa kyakoleddwa Nuupu mwe yawummulidde. Okyegedde bulungi nnyo. Maama okwo kwabadde kusaba kwe nga bwe yabadde asabye. Yasabye bambi. Bwe baba nga baakimumye era kisinziira ku bo. Abaliwa? Abaakimumye be yakisabye ne bamukola ne bakimumma. Bo babadde n'ensonga zaabwe. Kyensaba ensonga ezo zibeere nga zabadde genuine, nga si za byabufuzi nga bwe babadde nti bagamba ate eri ate eno ate kubanga bwe yategese eri yalya. Oba yalya oba yanywa, bwe tunaddamu ebyo ate tujja kumaliriza buli omu alidde. Neebaza naani? Mpuuga. N'empuuga. The Mapuuga. Waliwo obuzibu? Lwaki neebaza abantu abatankoledde? Yeebazizza abo be baamukoledde oba be bakozesa ensi gy'ali. Almost ababaka 5 aba Nuupu. Mwavuddemu omu yekka. What? Anti be yali ayagala okusazisaako ssente, gwe naawe oli mulalu. Ebyo ebintu ebimbuuzo kiki automatic ne bwe nandibadde nze nandimunyiigidde. Kozi waliwo kali ako okusalako ssente. Busungu. Busungu. Myaka ena. Busungu. Era bangi babadde tebaagala ave mu ddwaliro nga bagamba ekisajja ekyo mwekyeyogereza kijja genda kyogera ebyo ebintu. Batusale ssente wano. Busungu. Ne bwe nandibadde nze andigambye nti aa Ssegirinya beerayo. Kyakyadde kikubya muganda wa Ssegirinya. Lugezigezi. Osebo oli muganda wange. Ali awo wansi afudde. Ate gwe wafudde. Nagambye nti buli muntu abeere n'omulambo, buli omu ajja kuba n'omulambo gwe. We nkutema nvunaanyibwa. Anti balalu tebamutemye. Aba family. Family ki eyo? Bw'oba ggwe. Ewaffe nkutema mukima mulambo. Okitegedde. Kati ono simanyi bamukyani ono? Sauda Madadi. Yayise amagye. So kati anyway. Abuuza muganda wa Ssegirinya. Tetutuuse nze nine awo awo wetutuuse era wetugenda okubeera ate Uganda erina okuvunda okusingako awo. Amazima. Ekijanjaalo bwe kinaaba kyakumera kisooka kuvundira ddala, ye process entuufu. Uganda erina osooka okwonoonekera ddala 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 ddala. Bino byolaba bino tetulina gitugira wano, bwe tugitugira kiba kifudde. Tulina ogireka neeyonoonekera ddala kati neesituka bupya. Okitegedde. Naye bwe twepankira wano musimanyi simanyi tutereeze tutereeze, tujja kutereerezaamu abayaaye bapretendinge nti bateredde naye nga tebannatereera. Kyabadde kyetaagisa? Tekyetaagisa, naye ku mirambo gyonna kubaako comedy ow'ekikulu ekyo naddala nga giri mu politics owa afaanana bw'ati. Kubanga bo balabye opportunity. Eno yabadde opportunity yakulagako. Twabadde mulaale. Bwe babikola, bwe babikola ne bw'aba President Museveni ng'alina gw'aziika. Naye ayimirira. Muntegedde. Abantu babeera waawo era bwe babaawo n'abasiibulako. Ekyo bwe kiri society nga bwe yayonooneka. Ffe bwe twali edda tukula. Senga ojjukira bwe twakulira. Bwe twali edda tukula. Okuziika kwabanga kwa miranga. Woowe maama nze nfudde jjajjange. Wii! Abakazi nga bwe tubalako nga bagwa eri bakaaba. Ennaku zino abantu bagenda mu kuziika ng'ali bw'ati. Abantu ennaku zino basooka mu saaluuni okugenda mu kuziika. N'asooka akola makeup. Maama n'asooka n'atereeza akaviiri si kulabika nga afa. N'atereeza n'enjala bulungi nnyo n'ayingira okuziika nga mbooko fire. Oyinza okugamba agenda mu ndongo. Kwe kuziika kw'ennaku zino. Aba agenze kwetega. Okuziika kw'ennaku zino abantu bagenda ne bakolawo ne bakola market akatale kennyini. So twatuuka kudda kweyo level nti buli omu anoonya opportunity ku buli kintu kyonna. Kati ne mu kuziika oli waleetera ovakado wa mutunde, oli waleetera embizi agisalira awo, oli waleetera n'olyoka olaba kasasiro yenna yenna nga oli mu kuziika, ono akuguza kino n'atunda kino n'aleeta maanyi ga kisajja ono aleeta gundi. Kwe kuziika kw'ennaku zino nti buli omu anoonya opportunity. Oli wabawo omuti gwa ffene nga yamuwanudde dda waali awo. Kati okuziika kw'ennaku zino kwayonooneka. Toddaawo okulowooza nti nno wabadde osuubira nti ojja kulaba awantu nga wali decent bakole batya, ebyo byabadde birina obbaawo kuba abo bamadaada obalaba ayagala nakulaga ekyo, ekyo kye kimukolera amawulire tumwogereko tomorrow nga kye tuli mu kukola, kubanga bano bo banoonya butaala buli luddawa. Baate bagenze ziika. Kati kale tebandigenze. Ali muntu waabwe. Anti nkugamba. Ffe olwaleero si kyekyo, ebyo byavaawo dda. Nkugamba eggwanga lyayonooneka. Tulina odireka ne lyonoonekera ddala. Paka ddi? Ligenda kwonooneka naawe. Gw'onoobeerawo mu 2080. Oba tuweemu Kyagulanyi. Anti tumuwe. Ani abagaanye okumuwa? Waliwo abagaanye? Temwamulonda. Naye mpulira ye president. Owa NUP. Ow'eggwanga. Bwe mpulira. Nasomako. Kati byebyo. Awo we tuli. Obote nasomako. Ate kati bwe wasoma n'otegeera ki? Okusoma si kikulu, naye okutegeera kye kikulu. Gw'omanyi abaasoma. Essaawa zino COVID wadda n'akomawo. Ani atuggala? Pulezidenti wammwe, buli omu pulezidenti we yamuggala. Ezo wange yanzigala President Museveni. Ono wayogera tusobola noyita ku kkubo emiggo n'otagifuna. Nalako ne convoy zaabwe zeesangako. Nendaba convoy ne lukonvoyi. Abantu muteekawo bangi. Ezo emmotoka zonna zonna mwonoona ssente zaffe za Naye waliwo ekintu ekiri very serious. Tulikyogerako eno olulala. Ekyo siba enguudo naye tujja kyogerako olulala. Waliwo muganda anti kati bino nabagaye saagala twogere nga tugola bukozi. Owulira muganda w'omugenzi. Ani oyo? Omuwala. Agamba ki? Anti njagala omuwulire. Gwe atalina intaneti. Muwulire nti. Ogenda muwulira lwa mpaka. Intaneti ng'ate njirina saa. Abantu mwenna abadde baagala mukulu wange Muhammad Ssegirinya. Bambi mwebale mwagala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama abaddizeewo. Nfukamidde nga neebaza Mwami Mpuuga. Atubeereddewo mu buli ngeri yonna. Mu ddwaliro nga yatulambula, nga yalwana mu buli ngeri yonna. Neneewuunya okulaba ku bino ebigenda mu maaso, mu butuufu nga bitumala mu maanyi. Okulaba nga maama wange bamuwambye, tebatukkiriza na kuyingira mu nnyumba. Lwaki tutuuka kweyo embeera? Bannange tuwulira obulumi, muganda waffe atulumye, naffe tulaba ebintu ebigenda mu maaso. Mazima ddala tuwulira ennyiike ey'amaanyi. Era kyemmanyi mukulu wange teyandikyagadde embeera eyo, tulaba ng'egenda bw'etyo. Twala tuba tutuubye tugenda muziika mu bitiibwa, tumuwerekere tuggyewo ebyobufuzi, tutambuze. Just kati yayogera genuinely. Naye ebyobufuzi oyinza obijjawo. Ate lwaki? Ate afudde wa byabufuzi ate nga muggyayo ebyobufuzi. Kale tudde ku kiri ekyokuwamba maama. Ekyokuwamba maama? Kakati anti mu byobufuzi lwe lulimi olukozesebwa. Bamuwambye ne bamuteekawa. Naga ku kisaawe tozunga tukwagala wano. Anti kyekyo. Kyekyo. Nkugambye ebyobufuzi byabaddewo. Noono yabadde azanya byabufuzi. Ani? Honorable Mpuuga. Lwakuba nti Honorable Mpuuga yabasinga amagezi. Atya? Ye yatandika mangu. Bano babuukidde. Jjukira NUP ebadde terina experience. Mu bafu gwe mulambo gwayo gwasoose. Nga bafiiriddwa abantu bangi. Abo abamu tebadde tebalina makulu. Omulambo gwasoose oguli official, oguli ku state level, gwabadde gwa Ssegirinya. Bali bafiirira mu lutalo, mu struggle. Mu struggle tetuba na budde. Tetuba na budde. Tubikkako kasubi nga tweyongerayo. Naye guno gwabadde official mulambo nga ne poliisi weeri n'amagye weegali to protect omuntu wa NUP eyafudde MP. Okyegedde gwazze paka mu parliament, gwabadde ku national level. Gwabadde mulambo gwa guli national nnyo. Kati gwabadde mulambo gwabwe ogwasookedde ddala mu 3D. Naye bwe basindise okuva mu parliament, ate balina okubeera ku mulambo. Foot soldier babagobye. Anti kati nkugambye, kati gwe mulambo gwabadde gwabwe nga gwabwe. Balina ogwefuga. Nga balina ogwefuga bagukozese buli kye baagala. Because nkugambye nti ffe society yaffe tekyali ku level eri gwe gy'ogyagalako. Yavaayo mu buntu bulamu. Kyova olaba nti ffe tuli mu busomesa obuntu bulamu twavaayo dda abantu bali mu birala. Nga nkuta, tufunamu kyakuyiga ki? Ekyokuyiga kyosiga kyokungula. Buli bw'osiga obukyayi ojja kufuna bukyayi. Bw'osiga okwagala ojja kufuna. Bw'osiga emirembe ojja gifuna. Bw'osiga emigere ojja gifuna. Kyonna kyosiga kyokola ki? Kyokungula. Ekyokubiri, obukulembeze butegeeza bingi okusinga bye tulaba. Obukulembeze abantu balina otandika obutegeera. Nabagambye nti waliwo abayiribi b'obukulembeze. Waliwo abayiribi b'obukulembeze ng'abantu bayiriba obukulembeze nga bolaba bayiriba ssente mu kibuga wakati. Otegedde nga bayiriba buyiribe nga tebatunuulira nsonga nkulu ez'obukulembeze. Kubanga waliwo facets ezitunulirwa mu bukulembeze. Okitegedde? Omukulembeze abeera ne kye bayita obuntu. Kikulu nnyo okumubeera okumpi. Kati bw'olaba ekintu nga kisusse, ne bwe kiba kikunyigiriza, naye ng'olaba kisusse mu kubeera eky'obuntu, okireka. Ontegedde? Era omukulembeze si buli lunaku nti olina kuwangula. Olumu okkiriza n'owangulwa. Bw'oba omukulembeze omulungi, okkirizangako olw'olumu n'okola ki? N'owangulwa. Ontegedde? Waliwo ebintu ebimu by'olaba nga olina okuwangulwa bibeere birungi. Ontegedde? Bw'oba nga ogaanye okuwangula, ng'ogaanye okuwangulwa, omaliriza otomedde. Kakati kiba kirungi olumu n'okkiriza n'owangulwa, ne bakuvumako n'osirika. N'ogamba ize. Oba ne bakuvumako n'okkiriza. Ate kuba omukulembeze olina okusoma obudde. Olina okusoma obudde. Waliwo lw'olina okulwana n'okuba n'okukuba n'okutta n'otta. Ate waliwo lw'olina okugamba nti kabankuba oluyi nkyuse n'oluyi n'ettama. Ye mukulembeze. Kitegeeza olina okusoma embeera yaki y'obudde. Ekiseera kye babaddemu famire y'Abasegirinya, babadde ku level ebatunuulira obutunuulizi bw'oti. Abaliwa? Aba famire. Nga batunuulira baani? Ng'obatunuulira butunuulizi bw'oti buli kye bakola n'okikkiriza. Yes. Mu mutima mulungi. Gwe n'osigaza ekitiibwa kyo, abantu ne batakujajinga. Okitegedde? N'osigaza ekitiibwa kyo, abantu ne batakola ki? Ne batakujajinga naddala ku level eyo. Kubanga owa abantu bangi opportunity okuyisaamu olugaayu. Ontegedde? Maama w'omwana akaabira atya omulambo gw'omwana we? Asaba atya omulambo gw'omwana we? Mbadde nsaba. Lwaki asaba? Mwana we. Ate amufuddeko. Ate asaba. Kigenda kiyinza kukulaga. That's the point. Binakuwaza. Tebinakuwaza, biyigiriza. Kati mama abadde ayagala akole ki? Anti nkugambe biyigiriza. Gwe talina kye yayizeemu. Maama. Anti kati oyo muwala we ayinza okumugamba ngenze mu NUP n'amugamba mwana wagenda. Omwana? Eyabadde akaaba? Ayinza omugamba nedda singa omwana we olwalira amugamba. Njagala genda mu byabufuzi. Nze ngenze mu byabufuzi ngenze mu NUP ayinza okumukkiriza maama. Ku kye yalabye? Kiba kizibu. Simanyi oba kiba kizibu ayinza omugamba genda. Aba NUP 8 guno banaakuyamba. 8? Ogutya? Abaana ba Ssegirinya bali 8. Banaabayamba. Nga bwe bayamba baluwa. Si mulimu gwabwe okuyamba. Tubadde tumwagala nnyo omuntu waffe. Anti ekigambo ky'okozesezza kuyamba. Tosobola kukaka muntu kukuyamba. Akijja ku lo. N'agamba kankuyambe. Katosobola kugamba banaabayamba. Ate okuyamba bakukaka. Anti mbadde mbuuza nga bwe bayamba baluwa. Abaani. Kubanga bakawuma bonna baaleka abaana. Bagundi bonna baleka abaana. Bantu bangi babadde baleka abaana. Balina organization munda mu bo nti nno eno yeyamba abaana baba comrades abafudde. Ne NRM tekirina. Ontegedde. Ne bonna tebakirina kugambe system teziriiwo. Tewali akirina. Okitegedde? So kati okuyamba, okuyambako kujja kusigala nga kuyamba, ayambye ayambe, atasobodde abikole ki? Abireke. Katonda bw'atyo bwe yasazeewo. Katonda yakkiriza, omanyi Katonda yakkiriza. Ne bwe weetuga tagaana. N'obusungu ng'olina bungi ku TikTok. Tewali busungu nabwe ntaddewo, tewali. Watugaba tuleetera episode nabadde mbuuza bubuuza kibuuzo. Tewali kye nakoze n'eki. Wabuuza kibuuzo. Nabagambye bugambi bantu togenda mu kuziika nga tolina kakoofiira. Kyo obwo si busungu. Obwo si busungu kwabadde kulabula. Oli ayinza okugendayo n'azungirayo nga talina bakubuuza enkofiira yeeruwa. Kati kano akawalaatako bakubuuza akakofiirako kaluwa. Era abadde talina akakofiira ky'ova olaba bamukomeza mu kisaawe. Babuga gwe koma eri tolina kakofiira. Sisi kati nalimbye. Tusiibule obuti. Baayi ate kati mbasiibule nti baayi bannange. Naye abantu beebuuza era ngenda kukomawo tutemeeteme. Lwaki ogamba mbu kuba abantu baffe abatugaba aba struggle balabira ku muganda ku mukadde waffe owe South Africa. Gwokubamu nnyo ebituli mbu yali alimba. Ani? Mandela? Kati oyo yali kasasiro asinga ne Afirika bw'ogiraba bweti. Ebimu ku bizibu byesinga okuba nabyo byava ku Mandela. Ate nga ne NUP egamba musajja wa struggle nnyo. Oyo kasasiro oyo talina kye yakola. Era South Africa ebizibu byonna byerina byava ku Mandela. Nkuleetedde tutemeeteme Mandela. Lwolwo ofuna obudde naye genda omusomeko obusomi, lwaki ondeeta? Musomeeko otegeere Mandela yali ani, yatandika atyo. Soma ku history we, totandika kusoma bino byagundi. Kati nno kyovola Mandela mulabe nga bw'olaba bireke bive nako. Bireke.